Gwe atugoberera ku mikutu gyaffe okuli Kojja Kagato Exclusive wamu ne Focus 256, twagambye tubeera mu kuyiga, tubeera mu kutegeera, tubeera mu kumanya, tubeera mu kusoma. Era waliwo eyanyumira ennyo mu comment section, yatugamba, yaŋŋamba nti ye akwatira ddala pen n'awandiika ebyafaayo. Ndi ne Kojja Kagato okulaba nga tuba mbagga, tugenda kutunula ebintu bingi nnyo era nga tugenda mu episode yaffe ey'e18. Wemba serabidde, okusinziira ku abagoberera history gwe twatandika nga tuzimba profile ey'omwami Prince Job Paul Kafeero n'emikwano gye, twanokolayo ebiri, Kasozi wamu ne Basudde. Era mu mbeera eyo tukusengekedde obulamu bwabwe bano bonna, kaakano nga bagenzi, naye legacy yaabwe, omukululo gwabwe gukyatambula, gukyagenda mu maaso. Nze mbeera ne Kojja Kagato ono okubeera nga twongera okuttaanya n'okutereeza ebyo oba oli awo byoba tomanyi, netutambulira ddala mu maaso. Olunaku olwaleero tugenda kutunuulira abayimbi baffe babiri okuli Paul Kafeero ono ne Basudde. Ennyimba tunokolayo lumu ku ezo eziba beesukulumye mu zinnaazo ne tukuwa amakulu gaalwo, feel kye yaliwo oba experience yaliwo nga lukwatibwa, lwakwatibwa ddi, ne tukuwaako history waalwo. Era nga abalabye previous episode nga twogera ku luyimba oluyimba lwa Kasozi, omukazi Mukakitange, ankakasa nti gwe eyalaba episode eyo wayiga n'otegeera biki ebyali mu luyimba olwo n'amakulu. Enyimba zakadonkanuzi abasajja basabikanga ebigambo nga bw'oba toli mugezi nnyo oba bw'oba toli munoonyereza nnyo, oyinza obutategeera makulu gaakyo, okuleka ng'ofunye abakugu nga bano okubeera nga bongera okutaawuluza oba okutereeza ensonga. Kojja sebo, neesiimye okusisinkana. Kale sebo. Obulamu bugamba ki? Nze munnange obwange Katonda bwe yabumpa bwe Nga walabye n'essimu ate. Simu yo baginyaze, naye tekyankoze bulungi, naye sirina kyakkola. Nkukubira ku Lwokusatu, mpulira essimu tiyitayo, naye nga kojja kiki? Kati nginoonya, ngenda okulaba nga ebuze, ngikubako nga teriiko. Ate gwe ongambye kasita essimu Essimu yo bwe bagikubba, bwebanga ebuze nga togirina, essaawa yo negamba nti the number you are calling is switched off. Is switched off. Ng'omanya bagibbye. Toddamu ku Era awo nagenda bugenzi kujja kunoonya ndagamuntu na kunoonya layini mpya. Ngenda nenzifuna, layini nazo nazifunye. Kati oli ku kamapeesa. Kambeere, tetulina kyakukola. Eh, ate nakulimba, kati anaabeera nanjuna yenna amala ganjuna. Kojja nedda. Eh? Twetaaga essimu naawe, essimu ennene emala. Nakola ki kati bweba nga yeeriwo? Ojjako ng'oli ankwatiddwa kisa n'agamba nti ekojja Bamufunire essimu kozi wangamba iPhone Nze saagala iPhone. Nze kasita nfuna essimu nga Samsung ngeezo, nze saagala iPhone yaki. Nze si ya generation yange. Awo tuli mu kuno, tuli mu mbeera eno. Kojja essimu ye bagimubyeko era saazi nali kamapeesa nyina nibye njagala omusindikira alabeko bye tugenda odiscussinga, ate nga ngamba essimu tekyakola ki? Teriiko. So yembeera mwe tuli. Wonna tetuli mugamba nti tusaba, wabula omuntu yenna oyinza okugamba, "Ah, nze kojja eyo ensonga kanjimale," ng'oli yakola ku kya data ewe yatugamba ka data ko. Yakyanguya. Yagamba ka data kojja okozesa kameka omwezi, buli mwezi nzijukiza. Mwezi kakati kyemanyi yamutaddeko kuba kakati yaba atata kati leero Leero 20. Oluyingira 20 ng'ate ateekako omwezi oguddako, kubanga yakitugamba nga 20. Yakitereeza. Yakimala. So oyinza okubeera eyo n'ogamba, "Akojja nze esimu kankikwatemu, kankikwatemu." Era ojja kuba onkoze obulungi obutagambika. Amiina. Kozzi ne twebaza ennyo bannaffe abasubscribinga Bannange. Mukutu ogumanyiddwa nga Kojja Kagato Kojja Kagato Exclusive. Exclusive, abasubscribinga ku Focus. Focus TV, mwenna mwenna tubaagala nnyo nnyini ddala, era tubeebaza ne sikwebaza yenna ne tubagamba nti Mukama Katonda abawe era ababalire ekisinga mu ekyo. Kojja, nja kuba omulyazaamaanya bwe soogera ku mannya gano wammanga, omwami Majambere. Majambere. Abeera nnyo mu comment section omwo nga awa endowooza ye. Waliwo omwami gwe bayita Victor, Victor oyo naye munywanyi waffe. Waliwo omuwala bamuyita Namatovu. Manya munsaasire, ŋŋenda nga bupikizi mu community yaffe egoberera series zino, naye mbebaza mwenna sekinoomu yenna agenda mu comment section. Na buli yenna. Yes, na buli yenna. Abeera ku mikutu gino n'agoberera kutuuka kwekyo, tubeebaza nnyo nesikwebaza yenna, era mutuwa amaanyi nekitulaga nti bye tukola Abantu babyagala, Era babisiima, babigoberera. ate babigoberera. Amiina, kojja. Wangi, ssebo. Gundi yaffe esembyeyo twali tunuulira ku muka ssebo, muka kitange. Era watusigira ekifaananyi kirungi nnyo. Abataalaba episode bajja genda baginoonyeeko. Olunaku waleero njagadde tunokoleyo ennyimba za munywanyi wo Kafeero. Zaali nnyingi. Oh, Teziggwayo, nnyingi, naye waliwo gwe zogamba zosukkulumyamu ku zinnaazo. Nsaba kojja ompeeyo ku nnyimba ezo tusukkulumya, ennyimba kale nga ttaano, tulondeko lumu tugenda okuwala era bannaffe balutegere bulungi, deep details ku luyimba olwo. Nti ennyimba eza z'omugenzi Kafeero zawerako. Nga bwe nabagamba nti kyali kizibu nnyo ku Kafeero ng'afulumya alubamu ng'eriko ennyimba nga ssatu oba nnya, nga zonna zisobola okubeera nga zonna hit. Buli alubamu ng'eriko ennyimba naye nga zonna hit. Kati yafulumya alubamu ng'emuvubuka munnange, yaliko ennyimba za mirundi ng'ena, nga zonna hit. N'afulumya Ekyali Ekintu Kyange nga kuliko ennyimba nnya. N'afulumya, olaba ne bwe yafulumya ofulumya Walumbe Zaaya, kwaliko ennyimba ssatu. N'afulumya Omwana w'Omuzungu, kwaliko ssatu. N'afulumya Kampala mu Kkooti, kwaliko ennyimba nnya. N'afulumya gundi Dipo Naziggala, kwaliko ennyimba Naye nga nnya. buli alubamu gyata Nga kubeerako ennyimba kutandikira ku ssatu nga hit. Naye nga zonna hit. Kuba kati otunulyanga kale katwale Omwana w'Omuzungu, watunda nnyo, naye ate kwaliko oluyimba olulala, ennyimba endala bbiri nga nazo zakabi, Ddayo Oleera Abaana, Nga nolwakabi. Nga kuliko ne mulamu Mwana wange, w'omuzungu. Ne mulamu wange, nalwo nga lwakabi, nga kuliko ne Prince Roni, nalwo nga lwakabi, ate nga Omwana w'Omuzungu yalukulembedde, naye nga ate abantu Zonna ziri emabegazo nga zonna zonna nga nkambwe. Kati oyo yali Kafeero. Waliwo kati enyimba nga Nantabuulirirwa, enyimba eziri okwo nazo ogenda n'otunula n'ogamba, "Ki kino bannange?" Nantabuulirirwa. N'otunuulira gundi Ekyali Ekintu Kyange. Baali bakyatenda Ekyali Ekintu Kyange, naye nga kuliko oluyimba baluyita Ekkwangala. Nga nalwo maanyi. Ng'enyimba za buli nankani. Kati enyimba zaali nyingi. Kojja, Wangi? nsaba atulaba atusaasire, ennyimba zino tetuvunanyizibwako zikuba, tetukkirizibwa zikuba olwa copyright. Kuzikuba olwokuba nti Olwa ziriko copyright. bananyiniza, okujjako nga tumaze okufuna olukusa ate Aha, okuva eriwo omuntu eyafa. Kojja, kyensaba, ogenda mu ssimu ku Google okwo n'onoonya oluyimba olwo, ne lubeera nga Tungira. Oluyimba olwo n'olunoonyaako n'olukuba n'omanya kyetwogerako wano. Kojja ajja kwogera nga bwogezi title. Omukisa gw'olina gwe alaba nti kojja wa title, so si kuyimba luyimba n'aluyimba, aa, akubira title. Bw'ogenda ku Google oba ku YouTube, ennyimba ezo bazikola ki? Baziteekako. Ekirala, episode eno ya 19, tuli mu kulaba nga tuwumbawumba olugendo lwa oba gye tuyita Kafeero episodes. Eno seri tuli mu kubeera nga twagala Twagala gifundikira. Tugifundikire, tubake endala. Ekintu Oyinza ekirala. okubeera nga oli omu kwabo abasobola okutusalirawo oba okutuyambako. Muyimbi ki kwabo abakadde abasookerawo gwe wandyagale tukuwe profile ye nga tumaze Kafeero ono? Waliyo omwana agamba, "Anze bankolere ku gundi." Nze Omukisa gwe gwonna omukisa tugubawadde. Omukisa guli gye muli. We've set the ball rolling to you. Gwe bw'owulira ng'olina omuntu gwe wandyagadde twogere, Aha, twogereko. Kubanza abayimbi bonna Ffe nina tulina abaffe, omukisa. naye oyinza okugamba, "Ah, bannange, kojja munjogerereko ku ono n'ono." Naye nze nina omukisa mpozi kibalina okumanya nti gwe mwogera naye, abayimbi abo bonna generation eyo yaliko nabo, era bayitako mu mikono gyange. Nabetambulako nabo, nabeera nabo, obulamu twawangala nabo. Amiina. Olwokuba nti nze mujja kwebuuza lwaki buli omu eyajjanga nga nsobola okuba nga mumanyi. Ng'omumanyi. Ekyandeetera ekyo kyenjagala mbuulire abantu bakimanye nti nze nali nkola kye bayita okuba music production, ng'oli bw'aba azze ng'ayagala kutunda nnyimba ze oba kuzirikodinga, nga ffe kampuni we baatuukiranga, edduuka we baatuukiranga nga eyitibwa Kasajja and Sons Emporium. Ekyo kikuwa enkizo. Kati kyampa enkizo okuba nti buli muyimbi eyajjanga yalinga mmanyi, kuba nze nabeeranga ku reception, ng'oba oyagala oba toyagala okugenda okubaako okumanya ekinaakolebwa kyonna, nina okumala okukumanya. Olina Nenjogera omutegeera. naawe, ate nga naawe mu kumanya biki ebinagenda mu maaso ku nnyimba zo, era buli lwojja olina kutuukirira nze. I understand. Omanyi ddi studio lwenaabaawo, abanaakuba ebidongo mubajjewa, tunalikodingirawa, biki, ng'olina okubanga Yensonga lwaki kojja ebyo si bya Google. Ah, ah, nze ebyange buli oli bye nayogera naye, I understand. bye nakola nga ndi naye, byenjogera siwuliriza biwulirize. Kojja, lisiti y'ennyimba zino etaano zetuwa enkizo, Yes, sir. tusukulumyemu lumu, then twogere ku olwo. Tujja kusookerako oluyimba lwe tusookerako, Muvubuka Munnange. Muvubuka Munnange. Lubeere lujja kuba ku lisiti. Kujja kubeerako Walumbe Zaaya. Kujja kubeerako Kampala mu Kkooti. Kujja kubeerako Omwana w'Omuzungu. Kujja kubeerako Dipo Naziggala. Dipo Naziggala. Ku zino etaano igwe alaba oziwulidde, zooka ozinoonyeeko owulire amakulu, wabula tusukulumyako olumu ne tukuwa ne tulusima, ne tutuuka ebuziba naye n'olutegeera meaning yalwo. Kojja, Anje. luliwo olulya mu zinewaza akendo lwe tuba Olwali mu zonna mu zonna akendo ye Dipo Naziggala. Dipo Naziggala. Tutandike ku luyimba Dipo Naziggala. Oluyimba Dipo Naziggala, kojja, omukulu alulikodinga ddi? Studio kijalulikodingiramu era dwo nga dwo amakulu galwo giri ki? Tutandike first things first. Oluyimba olwo Dipo Naziggala yalulikodinga bbiri nawe nawandiika, naye sinyumirwa nnyo okwogera bintu, njukira nti Ebyo olinako wobiwandiika noteekawo Dipo nogamba. Naziggala. Kuba kati jjukira kojja, Dipo Naziggala oyo oluyimba nga bwe tululonzeeyo nga namba emu, tuba tulina okuwa omuntu details zino. Yalulikodingira luddawa? Impact ki gye lwalina? Makulu ki agalulimu? Ki ekyalufuula olw'amaanyi ku nnyimba endala ez'Akafeero ze yayimba? Igwe alaba ki kyolujjukirako? Maki nakyo kikulu. Gwe ki kyolujjukirako? Abangi baconfusinga gundi zino ebbiri, version ebbiri. Waliwo eya Bobi Wine. Dipo Naziggala, bwe bagamba Dipo Naziggala, si Bobi Wine tayimbanga ku Dipo Naziggala. Taluyimbangako. Yaddamu ludde. Yaddamu ludde. Kakati waliwo abaconfusing ekyo, waliwo omwana yakimbuuzaako, but ye Bobi Wine yaddamu ludde. So original version ye yakafeero, era kyetusaba nti bangi batwazibwa layini zino kwajjukira kyalimu ebidongo, omudigido ogwo oluusi ogwasukuluma kuli olwasooka, naye Dipo Naziggala twogera kuwa Kafeero eyasooka, original, era okubeera nga tumanya ebisingako awo. Kojja, oluyimba olwo yalukolerawa studio? Oluyimba olwo lwalikodingibwa mu Kasajja and Sons. Okay, Kasajja and Sons mwe yalukolera. Eh, Producer waalwo yaliwa? Yali Sekabba. Sekabba, Mukama yamujjulula oba akyali? Waali alimu Ebonies. Hey. Sijja twandibadde tubanoonyako kojja. Gyali mu Ebonies awo mu Nankani awo awo nga ku Popopo. Hey. Producer waabwe. Yali yaproducinga esebo. Okay, kojja. Naye studio lwatwalibwa ate mu Kasiwukira. Okwongera okulwawulamu oba mastering. Ne balumasteringa. Naye nga Mwami Mutyaba ye yalugula, bamuyita Mwami Mutyaba. Yalugula miliyoni eza Uganda 65. Luyimba, album? Alubamu, anti ffe olwo tuba tuyita oluyimba olwo lwakulembera alubamu, nga bwogendayo kyentunda Dipo Naziggala kubaako ennyimba endala ezigenderako, naye yagenda olugula nga luli lumu, era CD gundi ezasooka okufuluma kwaliko oluyimba olwo. Wangi. Ekyomukisa omulungi lwali luwanvu, naye bazibba, waliwo abaaluwulira nga lukubwa ne balufunako ne balufulumya nga luli Nga terunaba nga gundi kugenderako teepu zino- eriko oluyimba lumu, naye era ne bagigula. Teepu eyo yatunda okumala emyezi 6 nga teyimiridde. Ha? Nga etunda buli lunaku, nga buli ajja okugula bw'agula bokisi za katoni, katoni ebeeramu teepu bibiri, naye nga bw'agula katoni 10 kubeerako 6 za Dipo Naziggala. Duino lwakyaka nnyo. Lwatinka nnyo, lwakyaka ate lwayitimuka, byonna lwabikola. Oluyimba lwakola byonna. Kojja, birungo ki ebiri mu luyimba luno ebyalufuula? Tuli mu technicalities kati. Ebimu ku bintu ebyafula oluyimba olwo olulungi ennyo ye arrangement y'ebyuma. Ekyokubiri, yayimba ku bulamu bw'abantu bennyini. Ate abantu bo ne balwagala nnyo olwokubanga baali balaba nti yali ayimba, yali ayimba ku bulamu bwe. Ate kati gwe bwoggala Dipo, ani anaziggula? Era waliwo abaŋŋamba nti naye nno nga mukwano gwe, ate Dipo bwe yaziggala ate yeggaliramu, nga bakiŋŋamba. Engeri gye yali ayagala omubisi. Atugambye era yakugamba naye takuvumirira bagunywa, naye kuba gwe gwawasa nnyina. Naye ye akugambye nti bye gumukozezza bingi, kubanga nga gwamulwanyanga ng'alwana okukamala. Ate omumanyiyo ng'ekikonde akikuba okwenkana be. Mu busirise bwe. Mu busirise. Yali tayagala ku bintu nonsense. Nga tamanyiirwa. Nga akasuka omukono. Bwakuba nga maze oteekako ntakase ga mwenge. Nga nemunaba tannabateekako. Ate bwe yabanga anywedde nga talina kimuvaamu, naye nga anyiiga nnyo ng'oyogedde ebyekisiru, ng'ategeera. Kyova olaba yali yeewala nnyo abantu. Olw'okuba nti ebimunyiiza bimugirako. Ate ekyasinga omukkakkanya ennyo, bwe yafuna Namatovu. Bisirikirwa. Ate kuba Namatovu ate yali mukambwe okusinga Kafeero. Nina akalo eddoboozi, nina akavidiyo kenakuweereza akawo nga akayuseemu, kuba bulijjo bamululira wano ku interview nga Ate nno weewuunye, aka kantu kadda, ndowooza kamu 2 oba 18. Yes, ng'akayudde ku ddoboozi. Kamu bbiri nga 2020 awo. Ebyokuziikula biri ebyasooka. Biri awo, 2021. We yatabukira awo. Kuba si 2021, bbiri nga 23. 2023. Around there. Nga waliwo abaali bamumanyiira. N'abawa level. Naye baatereera, naye Kafeero yakkakkana kuba yali amaze okukakaza nti mu bakambwe gundi tannazaalibwa. Kuba waliwo lwe yatugamba, Namatovu yatugamba nti Kafeero terugenda kubawo olunaku nalumu nenkusanga ng'olina omukazi nenywana oba nkola ekisigenda kulwana. Tavuma muntu. Lwaki? Nemubuuza nti lwaki, nti olowooza nti nga waliwo omukazi alina Kafeero bwenzija, Kafeero ayinza okugamba nti kagende n'omukazi oyo oba atambule naye, era agenda kumulekawo oba ayagala oba takola ki? Oba tayagala. Era mukulekera newobeera naye, kuba mmanyi nti bwe naaba nzireeka nja mugamba nti Pawulo yitawo, era asituke. Tugende naye. Yajjanga ku shows nga Kafeero alinawo abakazi babiri oba basatu. Nabayitako naye nga wali. Neyetuulire ne muli mutya bannaye, mugyebali, n'agenda twali twamugiyita open check, n'agenda awabeera open check mu bbaala gyalimu yonna n'anywa, nti Kafeero ajja kuleeta ssente wa. Yakola gwakunywa. Yatamanyi agumanya, ate agumanya atabaaza ekirawuli first class. Kyemwagalako naye ate kyemuli manyiko kimu nti ne bwanywa atya ategeera okukamala, sigala ategeera. I understand. Kojja Dipo Nazigala ono, bw'amala okufuluma. Dipo Nazigala ali magamba mbu bw'amala okufuluma, teyafuluma mangu ago. Olwo oluyimba Kafeero yaluyiyiza emyaka nga 8. Yamala emyaka nga 8 ng'aluyiiya. Wangi. Ng'ategeka ebigambo. Omanyi Kafeero yali tamanyi kuwandiika bino. Ntuule wamu nti kati wamu nsituke wano. Yali tabulina, ng'awandikayo obuntu bwe busatu. Era Kafeero yalina ekizibu kimu, nga bw'oba oli mu magalavu tokola naye. Ne bw'aba atambula n'asuula akapapula, olina okukalonda n'okatereka. Kuliko information. Kubako information. Era nga ye ennyimba bw'aba awandiika obupapula papula obwo bw'atyo, ng'olina obumuterekera. Nakuno nabadde namusudde nanti nabadde nvuddeko, nabadde njize. Ate olowooza obwedda ng'onywa gudda mu bigere. Nga wakulukuunya wano oluyimba olwo. Bya bigambo bya abavaasi nga buli kalowoozaako n'akawandiika kukapapula kukapapula. Era yabanga n'akapapula nga akazinze, akatabo nga akazinze kenkana bwe kati, nga exercise book. Omwayuza akapapula n'awandiika, bwawandiika n'akatereka. Kati ffe bwe twamuyiga nga omuwala oli tattu yali ayoza engoye ze. Yali akola ku byokwambala, nga naye buli kagoye, buli kapapula kakakuŋŋaanya nono. Akimanyi kalina ensi. Ne first daughter gundi Ndagire, nga naye omanyi twamuyita first daughter kuba Kafeero yali amwagala nnyo, era amugamba nti mu baana bange kati gwe first daughter. Kati nga naye buli kapapula kasudde nti daddy no yasudde akapapula kano, ng'akawa Ndagire, ng'akawa Mali gundi, ng'akawa Bisirikirwa, ng'akatereka. Ne Bisirikirwa yali akimanyi nti oyo Nti awandiika ku bupapula. Buno bwasuulasuula, buno buliko information. Buliko information, era bwonna yabuterekanga. Kati kyatwala emyaka 8 okompilinga obupapula obwo n'abutereeza. Okukola oluyimba Ndipo Nazigala. Era ebiseera ebyo baali nga gubasaza mu kabu n'omwana yali muvubuka, mwana muto ebiseera ebyo, gundi Balamu. Eh, minisita waffe. Nga gubasaza Balamu mu kabu. Barugahali. Aba mukwano nnyo. Ke kano akotuteeka mu vidiyo. Etya? Kuba nalaba ku ka vidiyo ng'alinga vixen. Anti oyo kati kwe luyimba olwo, ka vidiyo bagikwatira ku dduuka waani ewooyo Balamu. Bagikwatira awo wa Balamu. By then nga liri erya lya family. Iriri olowooza omuvubuka tabeera tasobola kukola dduuka? Amaduuka agali mu kibuga gabasajja bakadde, g'abantu bakulu. Ndowoozezza muna edipo engeri gye yali ebiseera ebyo nga nene, nga Balamu ndowooza akyali muto. Nze sinagamba dipo nene, ŋambye Dduuka. dduuka. Osobola okuba nedduuka nga byonna byeritunda essential commodities, oli takwatirawo vidiyo ye bw'aba ayagala kukwata vidiyo ye, nga lyali lyagundi Koje ekitegeeza Balamu okujja eno mu bino ebintu bya DNA tagudde. Balamu tayingira mu Tagudde bino mu nti bigwe. lwakuba minisita. Tabiyingiramu lwakuba minisita, abiyingiramu lwa bulumi bw'ayina ku yali mukwano gwe, kuba gundi naye yali mukwano gwaffe Balamu. Yali mukwano gwaffe. So tumala emyaka kumpi 8 agatagatta. Kojja, emyaka gino 8 byonna nga mpandiika luyimba, kiki kye Bw'oba nnoonya? toyagala kuwa, era gwe kyeva olaba nti gwe toli mu nnyimba, gw'olina by'olimu, kuba gwe toyagala byakumala bbanga ddene. Naye buli kati mu myaka 8 waliwo oluyimba olwalusinga okwagalwa. Gy'okoma okulwa ekintu Ng'okola research. ng'okikola, okola research, era emyaka gye kikoma nga obungi nga kiri mu bwongo bw'abantu bano abagenda nti kole njagala kukola gundi, waliwo gye bayita freestyle, era freestyle ziterwa mu bwongo bw'abantu. Tewangaala. Ebigambo ebitegeke ng'ebyo byebirwamu bonna tunuulira olwo. Laba Kampala zikampala nga mu kooti okuyiiya okwo bwe kutyo, olabe ekyali Olina ekintu okukola ddala kyange. research amalayo. Okola research amala ng'ekyali ekintu kyange, bw'oluwulira galenzi mmwe, terusobola kuva mu bwongo bw'abantu, ne bwoba oluwulirako era oyagala oddemu oluno. Oddemu oluwulire. Kojja, oluyimba Dipo Nazigala, sellouts ogambye lwatundako lumu ku zasinga mu kutunda mu nnyimba ze. Tewaliiwo ne mu nnyimba z'abantu abaliwo wano. Bangi. Mu z'abayimbi abaliwo tewali zalusinga. Ebbeeyi ne copies. Ne copies. Kati teruliiko nti nze njagala ragga, njagala reggae, njagala biki, njagala biki. Buli omu yalwagala. Era ate abayimba bye balowooza nti kadonkamu mubi, ate be basinga odwagala odduddamu. Gemanyi g'oluyimba olwo. Ekyo kye bayita okuba nti okussaamu amaanyi ng'obadde olina kyokola. Kojja, tutunuulireko ku bintu ng'oyimbye oluyimba ng'olwo gye tuyita mega hit. What are some of the achievements Kafeero zaafunya ku luyimba olwo specifically nga lumaze okukubibwa? Achievements? Nina achievement okuba nti gwe naawe olwogerako. Omukululo n'essaawa zino okubeera nga lulimu. Naawe kati nga lwoyogerako. That is one, number one achievement. N'ekyokubeera nti it is sold the highest number of copies. It's an achievement. It is a history record. Neteekawo record okusellinga at the highest price. Highest copies, highest price, legacy. Legacy n'okubeera nti terulina muntu atalwaga, gundi generation etalwagala. Dubreakinze through. Gundi tuba tugiyite intergenerational song. Song. Oba wa mwana wa myaka 4, oba wa 10, Bw'aluwuliza asobola oba wa okuddamu 3, n'aluwuliriza. oba wa 6, ate buli omu alina kyayigamu kike. Kuba n'abaali batamanyi kigambo kamwa kabi nga bawulira kasasiro ganga nga tebamanyi kwe kyava. Awo wennyini kojja w'onnyonnyola. Mbozi yali ki eya kamwa kabi kasasiro? Kati kamwa kabi. Okukama omumwa omubi ogutasirika ogw'oluwere tuyita sekimwa kitoole. Kati waliwo kabaka yali edda yalwala edda. Bwe yalwala nga kabaka tatambula n'agenda ku kisituliro nga bamulaba. Ekisituliro we wajjanjabirwa bakabaka. Traditionally. Kakati nga bwe yagenda kabaka ng'amugambye nti bw'oba oddayo ku ngeri obulwadde buno gye bubadde bukuluma muto, tewabaawo omuntu akulaba yenna. Ofuba okulaba nti teri muntu akola ki? Akulaba. Ebyembi bwe baba batunda, atambula kabaka asooba n'abanankani be. Asooba addayo mu lubiri. Asanga gundi siroga nga ali ku ttale, ali atunda, alunda nte. Azigenze kusiba nte. Agamba Ssaabasajja, ogunde gunde se. Guno gunda Ssaabasajja. Bannange N'avunama. ndabakwani. Oh, n'amugamba naye kama kabi. Siroga. Saagalwa kuwulira ng'ogambye omuntu yenna nti wandabye nkola ki? Nsalinkiriza mu eno mu nnimiro yo. Owulidde? Sikiwulirako awantu wonna. Sikiwuliranga. Tya Ssaabasajja gunda gunda ssebo, nze ate njogera kye batambuuzizza. Ssaabasajja nze bw'olaba osibye, okibuuli, okigambire, okiziikire. Okigambire nnyo we, Okiziikire. okiziikire. Tolina w'ojja kiwulira. Ssaabasajja atunuzaayo ng'agenda mu lubiri. Kati bw'awona obulwadde ategeka embaga. Kwali buli kimu kyonna ng'omanyi kye bayita Ssaabasajja okugabula. Yes, abayise mwenna. Allahu Akbar. Ne Katikkiro n'ayita mu bantu bonna nga bakubiriza nti Ssaabasajja agenda kugabula, yeekulisa olumbe olwali olumubala embiriizi. Olumubala embiriizi. Olw'okuva ku kisituliro. Ennaku z'omwezi bwe ziti mu lubiri. Allah, abantu bakuŋŋaanye. Baava ebule n'ebweya. Kye tuyita ekyo Muganda kyagamba nti ensi n'eggwayo. Kye bayita nassisi w'omuntu. Abantu baava mu kubeera abantu n'afuuka ki? Omuntu. Ate baagunywamu emeka? Maama. Olwagusuula mu ttama. Siroganga. N'awamatukayo n'agenda alanye ewa Kabaka. Ssaabasajja gusinze. Gusinze Ssaabasajja ogunde gunde. Owangaale. Ssaabasajja alikwatako. Ndi bukola ki? Bw'oligwa we ndigwa. Wallahi bw'oligwa kwefumu. Ndiribaka. Ndiribaka. Ne ndirya. Naye ojjukira olunaku lwe nakusanga okuva mu nsiko. Abyonoonye. Agamba Ssaabasajja Gwe bagamba nti tuli ba kyama kyaffe, ndowooza okyajjukira taata. Nkyemmanyi tunaggundanga babiri. Naye okimanyi nti nali sitegedde nti ye ggwe. Era okuva ku olwo sikyogeranga. Nze sisobola kugamba muntu yenna nti nakusanga oyita eri. Yagenda okuvaawo nga ne bw'aba mwana muto akiramuza bwenkanya. Wangi? Ate nga kabaka tayagala kumumanyiira. Nkitegeera. Teriiyo mukulembeze ayagala mumanyiira. Kabaka yalagira bulagizi omumbowa we. Teyamulagira namulagira. Yamutunuulira butunuulizi nti ng'alaba alina omusajja ono. Abambowa batunuulira Ssaabasajja. Sigino ye aba agimanyi. Sigino aba agitegedde. Oh, yagira bugiza. Ha? Siroganga. Taddangayo kulabikako. Mu dipo naziggala omukulu ajjayo olugero olwo nti okumanya omwenge mubi. Mubi. Gwa ssasiro, gwatuuka okuweereba gundi enjogeza. Ddaba waagenda n'asanguza ekyama Kabaka kye yamukuutira. Omwenge nga wagulabye oli gwetaba ku nnyimbe. Ayogera ki nga n'omwana gw'olina si wuwo? Bakukwata ne gumuka omusajja oba ojjukira abamala odduka obwerere. Naye ettawulo yo twagitereka. Byonna mwenge kye yali agezaako okukola ki? Akusiigira ekifaananyi mwenge kye gukola. N'alyoka akubuulira ekirwadde ekisa omugenzi. Mwenge. N'ate gundi si, na, ya, mu luyimba lwe lumu yakunnyonnyola n'agamba nti teriiyo kintu Kyagala bakazi nga mwenge, era nagwo gukuwoomera. Waliwo wano, waliwo avevenga daddy. Awo ne gulyoka gutambula. Ono mumuwe ate omwenge, era yakunnyonnyola nange kenyini natula nenga, naye mwana ono alina amagezi. Yatuuka n'agamba nti omwenge ate gusala, osalawo mu ngeri y'amangu, gukusazaawo mu bwangu. Bw'oba Tegukunyiza. oli olukunyiza, osalawo obusazi nti kankuba embwa. Ate buli gwosanga ng'oli munywi wa mwenge, kwolwo lwoba wategedde nti bamuzaala naawe. Ono muganda wange yennyini, olala ono muganda wange yennyini, omwenge. Ono wange yennyini. Mpozi nnyabo bw'ajjanga kyayagala. Muwe gwebayita omwenge. Omwenge, omwenge nga gwo oli agubatize mukama. Waliwo oli nga ajja mulamu, yakunnyonnyola nti waliwo abagunywa naleeta ne baleeta crate esooka, nagimala ne baleeta eyokubiri, ne baleeta eyokusatu, nga gyobeera alina waaguyiwa. Naye ng'ali mu gunywa bunywi. Oyo yali Kafeero, ngolowooza alina ekipipa mwaguyiwa. So n'amala n'agenda ku stage n'ayimba, nebaayo oli ng'oluba okutuuka bw'ati ne bamuwa kano ke bayimba, kayita batya kano ke bayiwamu akatono, bafukamu butono kagirasi nga katono, bayiyeemu butini, tebajjuza girasi. Simanyi tebagaba girasi bakayita ejjudde. Batya? Kadopyo. Balina olulimi lwe Kati bwe bakayita. Bamuwaako olukayiwayiwa ati agenda kukassa wansi, nga byayogera ayogera bitatuukana. Ng'atandise Abo okuvevenga. Nabo gye bali nebeerayo oli nga ye ng'olowooza nti buli gwanywa ate gwe gulamuza gukyali muki, gwe bakyatadde Gwe bakyatadde mu store. Ogwo gwe mwenge era gwe. So ye Dipo Naziggala. Era ye n'agamba nti kakati okuva ku olwo ku kyeyalaba kya siroganga omwenge Dipo kazikole ki, naye ate ensobi gye yakola yaggalawo alikiwa. Ali munda. Kuba twagenda okuva mu mwaka ogwo nga bamaze notugamba nti dokita agamba nti lwaki tokendeeza mwenge, ate olwo gundi watuweera deal eyakabi. Aliwa? Olwo aleese deal ate Nairo. Wamma n'alalika ekirawuli. Twakaluyimbako wano, deal ejja. Deal egenda okujja nga oluyimba lutokota. Lunaatera okujja, bateekamu birungo. Ate nalongera bwongezi maanyi. Luyimba ne lutabuka ate era omusajja baali bafunamu nnyo, kuba agamba yaziggala, naye nga ate agenda okujja nga naye akulaga nti ate yeggaliramu. Ojolina ke waŋŋamba ku luyimba olwo ennyini. Ah, Nairo wemuweera, waŋŋamba ki, crate meka? Nga 10 zo zitambula, atambula nazo mu Nissan Patrol nga zibeeramu za munene. Eh? Brand ambassador. Ate tekwa kutangatanga nti agunoonya gwabuze. Abeera nagwo. N'afuuka maanyi ganjegere. Eh. Koja gegamu ku maanyi g'oluyimba Dipo Naziggala. Ago amaanyi togazanyirako. Oli awoza kuziggala, ono amuwa kuba brand ambassador. Ate nagukolera ddala bulungi omulimu. Ate tuba tuli awo ne MTN nayo nejja. Era mu peak eyo. Kyova olaba nti oyo omwana muwala yalina omukisa buli gundi gye yakolanga. Buli deal gye buli yaleeta. Proposal gye yakolanga ng'eyitamu. Kati gwe oyinza okwogera biki ng'oli ku njagala gyeyali ayagalamu omuntu we, yali amanyi lwaki amwagala. Ng'alina ensonga ze. Oyo ye Lwaki? Dipo Naziggala. Koja. Wangi. Olwakwadde producer ngambye ndowooza kale katuvuga kantindiggwa, naye ndowoozaamu nti nno oyo yenna abadde tamanyi luyimba lwa Dipo Nazigala lwaki lwamaanyi ategedde. Ah, okuleka nga oli okwoleseeyo koyinza okuwuma nako ku Dipo Nazigala. Anti oluyimba bwe lwatunda, ate olwo ebivvulu ne bikyukamu. Ate olwo abaali bakola ebirala twali twatukola nantabuulirirwa, ate ne tukyusa ne tukifuuka Dipo Naziggala. Olwo bookings ne zeeyongera. Tewaliwo mwaka lwe yasobola kukola bookings ziriwo n'azimalayo. Nga kwolwo ng'afulumiza oluyimba olwo. Era tezaggwayo, nga buli kaseera abalegala okugenda ababuukinze ebifo byabwe we bali, naye nga ennaku tezimala eziriwo. Oluyimba lwatwata ensi n'ensi nga buli omu ayagala Kafeero ajjayimbeko. N'okuwa obuwa ebipande n'omala obitwala ewammwe nti dipo naziggala, wadde tajje, gweoyinza okusoloza sente n'ogaggawala, balaba bulabi nga tazze. Era waliwo ababikolanga. Wangi? Nga babikola. N'okuŋŋaanya ssente, lwaggula esaawa nga kiro, saawa nga 5 awo 6, naga bannange munsaasire. Ah, Tobyogera. Bw'oba wakoze bino ebika, bakolanga ebika nga waliwo abayimba abalala bayimba, naye ajja bawoza ajja nga babalimbirawo. Mugetuuka ku 8 nga banne munne. Ate yalinga amanyi, naye Kafeero nti nga toyinza mulimbira mu bantu. Awo. Kafeero nga wanaakolera atuuka ku makya. Abeerawo. Neyebaka, yali atya bino bantu kumulaba, ate ki ng'ajja n'abeerawo, n'abeera emabega eyo nga yeebase. Era embeera n'agibateerawo, oyogera okakasa waali. Ate nga mwammwe abalabi temusobola kumanya nti mwali. Yavangayo bwati n'ayingira munda, bw'ayingira mpozi onaamulaba afuluma kugenda oba ng'azze ku stage mulundi gusooka. Kale obadde mulabi mulungi owa episode yaffe eno ey'e19 nga tuwumbawumba oba tuli ku bulamu bw'omugenzi Paul Kafeero. Oluyimba twasukkulumizaamu lumu, naye jjukira list gye twamenye. Twongere okukulaga amaanyi oba oli awo agali kulimba neki ekirufuula okuba olw'enkizo mu nyimba zonna ze yali ayimbye. Byonna obiwulidde. Nsaba tujja kusisikana mu episode ejja mu maaso wali nga tutematema ennyimba z'abasudde n'oluyimba, era tujja sukkulumyamu lumu ku ezo ezinaaba ziri awo kojja zanaakuwa. Naawe oli waddembe otuwa list yo ngaera bannaffe bakola mu comment section, n'oba ng'oyogera ku ekyo. Tuli bannaffe aba Focus Event Service, bagamba nti bebini bakukolera omukolo gwo era obeere ng'ofuna service ezikolera ddala obulungi. So nga ate wamu ne bannaffe aba Focus Graphics and Branding, nabo basaale nnyo mu kubrandingira oba okuteekera omulimu gwo, gamba nga business card, stickers, banners, posters, sign post ne billboard, ezo baba zikukolerako obulungi ddala. Bicycle kick yengeri yokka gyosobola okuzzaamu amakaago n'osobola okuba nga otereeza ekisenge. Bw'otereeza ekisenge, ebisigadde byonna bigoberera. Beera musajja oyo omukyala gwayanya ne oba talina kaveera, nkozesa bicycle kick. Enamba z'essimu kwe ziri, ojja kugamba mu yooli wonna mu ggwanga lyattu oba mu nsi wonna wooli oba obifuna butereevu ddala. Tuyinza banga tusukka wano, tusingane mu vidiyo ezijja mu maaso awo. Tova ku Kojja Kata Exclusive, bingi bikyajja. Subscribe nga ggwe atannaba, otherwise bye bye.